za bannaffe Abayisiraamu abasobodde okusiiba ne bamalako omwezi gwa Ramadhani inshallah ku lwokusatu. Temtulia kuba naye pilawo. Nina Abayisiraamu mikwano gyange. Idi bwetuuka lwaki wandeko pilawo? Omanyi nabadde simanyi oba idi ya leero oba yanca ne bwebe yaddi ojja kulya pilawo. Lwaki ffe temutulira ntulya pilawo? Kubanga teryafumba pilawo nga Musiraamu. Tubasaba empisa ennungi ezoleseddwa mu kiseera ky'ekisiibo muzitwale maaso n'okwongera okwegayirira Katonda akuume eggwanga lyaffe Buganda n'ensi yaffe Uganda era mbaagaliza idi ennungi gye tusuubira mu maaso awo.